Amasasi polisi gakubide ku polling station ya Grammar Primary School Masinde ngokusinza kumuna ku James Sentebu wa Jula Central obuzi obuvudde mu kubala bululu omu ku balonzi Godfrey Soke bwayagadde okubalibwa emirundi egisukka mu gumu. Abaire mulaini ya magunga mulaini ze inazona ulinzaini abaire nagenda muba mubale bamutudde ali mulaini eyokusatu ne bamusaba okuvaamu n'agaana olwo abakuliddemu okulondesa ne bayita poliisi okumugombamu obwala oluvannyuma lw'okuwanyisiganya ebigambo. Nena toba katukire kubale line eri side ere ya magumba nena taba abandi timu zinza nikakuruko mbyaro bindi abasigazi nibeyongera kutaha mulaini. Oluvannyuma lwa poliisi okussa Kisoke Kabangali abawagizi ba Richard Mugabe batandikidde okukasukira amayinja nayo ne banukuza amasi okubagumbulula. Oluvannyuma embeereza mu nteeko okulonda ne kugenda maaso n'abatuuze b'ekigana Kasokoso basibidde yaliko mmeeya wa Kira Municipality Mameriton Mugeru w'ekikookolo ne bamuma akalulu mu bifo ebisinga. Kyokka abamu ku bawagizi be basoose kukwatibwa ab'ebyokwerinda oluvannyuma lw'okutemezebwako nti baleeteddwa okuva mu bitundu ebirala ekisabudde ssente bwa NRM mu kitundu Umaru Muyanja okutuusa poliisi lw'eterezeza embeera okulonda ne kugenda maaso. Atemuka emivuyo n'olwo kwali twagala okulonda ku ggwe. Sazeu ikinabaho tibasigenda nacho. Ku polling station yokwadra kireka di Mamerita wangudwa bwafunye obulu 13 ate munne bwabadde kumbiranye Jackson tunomugisha nafuna obulu 6-7. Naye obwa meya tatusobola kulangirira wano kubanga bakyalo na municipality yonna. Abantu baba kanze abantu balonze aba DP abe FDC aba NAP ne tubalesi. Ku polling station yoku beach e Kasokoso Mamerita afunye obulu 86 ate tunomugisha nafuna 86. Abawagizi ba tunomugisha bajaganyiza wakati musanyo. Mugombolo inaka wabana kibina kyenyalemu nayo babukereza nkola okulonda mu bitundu ebyenjawulo nga mu zoni fe mutungo ku kya kansala jola alimpa alebeza banne ate ku kyoba meeya Buruhani bya Ruhanga wanguddewo banne okuli Moses Mbiru n'ada mu kibuuka webabadde babbinkana ennyo. Muzani tuwe mutungo Moses Mbiru tafunyeo kalulu bya Ruhanga nafuna obutana ate kibuuka 5-6. Ekyambo go UPK bya Ruhanga yasinze banne n'obululu 12. Byenkoze nga muna NRM mbazenga babigoberera era nga nsuubira nti bakikkaatiriza nti nze ngenda okukwata bendera y'ekibiina kya NRM okulaba nga mpangula interview y'obwa mmeeya. Okusingira ddala benkulembera Ye kaleero mugombolola ye Kawempe mu zooni ya Sebina abalonzi kabuze kata ebifo ebibabuguma oluvannyuma lw'abamu ku beesimbyewo okulumiriza bannaabo okuleeta abalonzi abatali ba mu kitundu. Abadde beegwanyiza ekifo ky'obwa mmeeya kubaddeko Haji Wasa Juma, John Sekandi ne Ronald Kiyimba Luganda kulya ate ku kya kansala kubaddeko Bakite Serumaga, Kakaire Ashrafu, Moses Katende, Sande Mbiru na Arafat Kajingo. Kakaire awangudde banne ku ky'obwa kansala n'obulu 28 mu zooni ya Sebina ate ku kya mmeeya Haji Wasa Juma n'awangula banne. Natwagala okwebaza balonzi baffe kyokka abamu ku bawanguddwa bawakanyiza ebivudde mu kulonda. Abantu balonze emirundi egisukka mu esatu ey'okulonda tekubadde kwamazima. Ebigambo byogeddwa Bulayibu ne Sali Bulayibu naye akalulu kabadde fair.